tubaniriza nnyo mwenna abatwegaseeko mu kawungezi k'olwaleero era mu programu yaffe eno Africa Special wano ku TMC gano mazima nange Dean Lubo Wasava wetusinzira okubanga tukutuusaako ebyo bigenda maaso mu ggwanga mu ngeri ey'amawulire saako n'ebyo bye tukubaganyako ebirowoozo okwongera okubisussa ku kutegeera okwa bulijjo ne tubiteeka ate ku ddaala eddala oba oli awo aba ataabitegedde bulungi n'asobola okuba nga abitegeera bulungi. Eno ye Africa Special era nga nja kusooka okwebaza bakama baffe abatuteekamu ensimbi okulaba nga bavujjirira ekyombo kino kibeere nga kitalaaga bulungi nnyo eggwanga lyonna saako ne Ssemazinga wa Africa okutwaliza wamu okuba nga kitutuusaako ebyokuba n'ebyo bye tugenda nabyo maaso. Banafa aba Freeways Property Consultants be bakutuusaako programu eno era nga basinziira awo Kamaanya Road Erungujja we babeera nga bakola ku nsonga ez'ettaka naddala mu kugula n'okutunda amayumba poloti ebibanja saako ne mu bugazi bw'ettaka bwonna bw'oba beetaazeeko nga mu kiseera kino balina eka 2 ez'ettaka ezitundibwa mu bitundu by'ebbombo eka buli emu eri ku miliyoni 6 kubanga ziri ku kkubo wennyini wozeetaagira ku kkubo kwennyini nnyini nga tonnabana kusukka banga gwanvu nnyo osobola okuba nga weewangulira ettaka eryo lisobola okugendako factory lisobola okugendako farm n'ebintu ebirala ebiringa ebyo era ng'osobola okubafuna ku noti 75 722 Mr. Tamale George William Wali okuba nga akunnyonnyolako ebyo ebisingako. Ne bannaffe abampombo African Restaurants nabo weebali okusinziira awo eddeira mu Dubai okuliraana poliisi ya Neif ku Hotel Montreal we basinziira okuba nga bakugabula ebikwatagana n'ensonga z'omutema mpola n'obeera ng'ogukakkanya bwe gubeera nga gusitudde enkundi. Osobola okubafuna mu mmere yaffe ey'ekinnansi yonna bagirina bulungi nnyo era nga Mr. Hassan The Rocks waali nnyo okubanga kwasaganya ku +971 55 83 28 noti 77 wali okubanga kwasaganya ku nsonga ezo zonna oba olina akabaga oba mikwano mwagala kusisinkana n'ebirala ebiringa ebyo ekifo ky'oyinza okugenda n'okkakkanya ebirowoozo nga bw'okuba obufaananyi obukuzeeka okusinziira ku bantu ababa bakolako ku service eziriwo. Mpombo African Restaurant kyekyokuddibwamu kyo totangatanga genda walala kulya bintu binaakulumya lubuto. Ate gwe omusajja ayagala okwambala mu ngatto ezikola mu ofiisi saako n'ezo ez'okuwujjaaliramu babangi ze baakazaako erya siniika mu ngeri efaananako bw'etyo n'oyambala buli muntu nakkiriza nti wayambadde. Lord's Grace Shoe Center we bali bulungi nnyo Mr. Nsereko wali asobola okukwasaganya ku noti 75 724 34. Then nawe ayina ebizibu nga bikufuukidde ekizibu. Omanye ebizibu biyinza okujja ne bikufuukira ekizibu nga bingi naye ng'ate bifuuse ekizibu n'obulwako obulamu bw'obukwasaganya bw'ogenda gw'osomye gw'osinze mu kibiina naye tolina mulimu abaasemba mu kiraasi bakufunyeeko emirimu bw'ofumbiddwa omusajja ow'ogwo batutte ewaka mubeera mu nnyumba enkya n'eggulo naye ebintu ebyo bibaako n'ensibuko yaabyo osobola okutuukirira Sheikh Zayid omusomi w'edduwa asinziira omutundu nga ku university n'abeera nga kwasaganya okola ku nsonga zo munoonye ku noti 782 78492 ye namba ye ya WhatsApp osobola okubanga omufunira osobola okumufuna oba ku noti 75295437 Sheikh Zayid wali nnyo okubanga kwasaganya ku ebyo ebiba biganye mu bulamu obwa bulijjo. Kaakano katwolekere biki ebigenda mu maaso ku Ssemazinga wa Africa bwe tutandikirako mu ggwanga erya South Africa enkundi esitudde era we twogerera president waayo Ramaphosa avuddeyo ne yeetondera bannansi oluvannyuma lw'okuba nti yaliko omukulembeze waabwe gwe yaddira mu bigere Jacob Zuma yabadde asindikiddwa mu kkomera era ne yeetwalayo bulungi nnyo olw'emisango egyamusingisibwa. Bannansi kino baakirabye bulala nnyo era ne beeyiwa ku nguudo mu ngeri ey'okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri gye bakuttemu abadde omukulembeze wa South Africa. Kino nno bwe kyatuuse ku mbeera efaananako bw'etyo omukulembeze yavuddeyo ne yeetonda wano we twebuuliza nti abakulembeze nammwe abalala musobola okupiikinga elifu oba ekyokulabirako nga kino embeera bw'ebanga etabanguse nga ddala ogirabe ekususseeko n'ovaayo ne weetondera abo b'okwasaganyizza obubi kuba tekiba kikolwa kya butiitiizi wabula kiba kiraga a sign of respect to each other. Katusuubire nti muyina abamu nammwe kye mwalabiddeko ku ebyo ebigenda mu maaso mu mawanga agatwetoolodde. Era olwaleero tugenda kutunuulira biki ebiviiriddeko emisango emingi gye tuzze tulaba ne gigaana okuba nga giggwa ne gifiira oluusi ku investigation stages oba okusirikira ddala ne gibula bubuzi. Tuyinza okuwa ekyokulabirako
waliwo omusango wano ogwali ogw'omwana mulenzi yali omuyimbi omulungi ennyo AK47 yafa mu nfa etaategeerekekwa n'amabaala ne baliggala naye ate oluvannyuma abaali basongeddwamu olunwe n'okulowooza nti be baali bamusi oba bavuddeko okufa kwe byabulira awo mwattu tebiina gye byeyongera mu kunoonyereza awo bwebityo tugenda okuddamu okuwulira mu famire eyabasonyiye mu ngeri etaategeerekese era n'ekyo ne tukireka wakati awo tubuulize era ogwokubiri n'omusango omulala ogukwataganira ku Mr. Jose Chameleone ndowooza mujjukira omusajja gwe baali bayita Kalamagi naye omusango gw'engeri gye gwabulamu omwana oyo eyayokebwa omwana mulenzi oyo mu maka ga Chameleone ne bamukumako omuliro era nabyo byabulira awo bwebityo ne bifiira awo teri yategeera ngeri gye byaggwamu kwegamba nti ne kiraga nti oba kyangu nnyo wano ekintu okujja nga kirina ebbugumu ne kizikira mu nzikira gye batategeddeemu era ne kigenda bwe kityo Uganda yaffe bwetyo bwetambula twala nere ekyokulabirako eky'omwana mulenzi adansi ku mapeesa producer era mu kisaawe ekyo eky'okuyimba naye yafa mu nfa etaategeerekekwa yakubwa n'atwalibwa mu ddwaliro abamukubye ne batavaayo kumanyibwa era okukakkana n'afa bw'atyo famire n'esigala ng'ekukkuluma naye nga okunoonyereza tekulaze nti ani yamuse oba ani yamuviirako okumukuba okutuuka okufa ekyo ne kikoma awo twala era ekyokulabirako ekirala eky'omusajja agambibwe yali agoberera Honorable Aida Nantaba amanyikiddwa nga Sebulime eyakwatibwa ku mpingu n'ateekebwako kuli n'akubwa amasasi era bwe bityo mu ngeri etategeerekekeddwa nga n'alina ku mpingu n'afa. Mirundi mingi gye mponya okufa Katonda yantaasa n'olwekyo siri seefu naye nina Katonda nze ndi mwana wa Katonda. Kati wano we tubuuliza kiki ekiviirako emisango bwe giti okutuuka okufa. Tugenda kutunulamuko katono ku nsonga ezimu ezeetaaga okwetegereza wansi wano. Tugambe abantu bangi abajja bakwatibwa mu misango oluusi bwe giti naddala egyo egiri high profile ne bagireeta ne bayoola ne be bayodde nga bagamba nti be bateebereza okuba nti be bali emabega w'okuzibwa kw'emisango gino tugeze okuttibwa kw'abantu n'ebirala ebiringa ebyo naye abantu bano tugenda okukkaanya oluvannyuma lw'okusibwa ensonga zaabwe bwe zitaggwera mu tocha nga basuspekti abo batokyalingiddwa bakubiddwa balina ebiwundu nga betwalabyeko ennaku zino bwe babagyeyo nga balaga babookeza n'ebintu ebitategerekeka babakubyekubye bubi nnyo ne balaga kooti ate kooti era neetabaako nno mwattu na kyakusalawo ky'amaanyi ku kutulugunyizibwa kw'abantu bano mu ddembe lyabwe weewaawo baba bakyateeberezebwa naye tugenda okumaliriza ng'ate abantu abo bagamba nti bajeerezeddwa babazudde nga tebalina misango naye ate tebaliyirirwa ku nsonga y'okubatulugunya ekyo kyo tebakitunulamu kubagamba nti baamukwata talina musango nti oba bamuliyirire oluvannyuma lw'okumuyisa obubi ekyo nakyo n'okissaawo wabbali kakati bwe tugenda ne neetegerezaako ku bigambo by'omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi bye yazze n'ayogera ennaku zino yagenze n'atugamba engeri gye baakuttemu abantu bano abazze batemula abantu n'awaako n'ekyokulabirako ekya Nansana Chip Store be bamu nti be bamu ku be balowoozebwa okuba nti be baagenda ne balumba hardware eyo okugibba. Kaakano wano we tuddirayo emabega katono ne twebuuzaamu nga gwe omuntu wa bulijjo weebuuze abantu abasobola okujja kuba bwe mba nzijukira okwotinga ebirungi ebigambo by'omwogezi wa poliisi Afande Fred Enanga yajja n'atugamba nti ababbi abazze okubba Chip Store Nansana babadde bali too technical oba babadde too calculative mu nkola gye baakozeemu ebintu byabwe to the extent nti baasiikiriza ne kamera waliwo ebimotoka ebyabaddewo ne bituuka n'okulemesa okukwata ebifaananyi by'abantu bano abantu ne bajja ne bablocking oluguudo okumala eddakiika ennungi ennyo zaalinga 45 ku 3 ne bamaliriza okublocking oluguudo ne bakuba amasasi ne babba ssente ze babbye ne battamu n'abantu ne bavuga ne bagenda nga teri alabye ku kifaananyi kyabwe kamera tezisobodde balaba poliisi tesobodde kubeŋŋanga oba n'ab'ebyokwerinda ebirala okuvaayo okubeŋŋanga nti babalemese omulimu ne gukolebwa bulungi nnyo ne bagenda bw'oba otunulamu ng'omuntu wa bulijjo kojja John awo atudde ku boda ku stage yo olowooza omuntu owa bulijjo asobola okuva eno n'akola ekintu ekyo nga talinaamu that classified training egambibwa okuba eyaba ebyokwerinda kuba ebyo bikolebwa ezo tactical defensive ezo zolaba olina ggala oluguudo ne baziba kamera ne bajja ne batwala ebintu byonna nga bwe biri ne ssente n'omuntu ne bamutta tebisobola kukolebwa muntu wa bulijjo. Those people must be within mu area yaabwe ey'ebyokwerinda bwe baba nga baafunako bako training eyo
oba tugambe bana abafuluma ne bagenda ebweru ne bakola ku byobukuumi eyo tugeze nga mu Iraq biki ne bakomawo wano be basobola okubanga balina that training oba obukugu obwo bwe butyo obubba mu nziba efaanana bwetyo. Naye ate era ekibuuzo ekibuuzibwa lwaki bwe baba nga batuuse okunoonyereza ku bantu bano lwaki be bakwata amangu battibwa mangu ne bataleetebwa kujja kunoonyerezebwako. Kale fine, it is true, poliisi ekkirizibwa mu mateeka oba ab'ebyokwerinda bonna senga babeera nga balina omuntu gwe bagenda okukwata nga naye bamuteebereza okuba n'ekyokulwanyisa, amateeka gakukkiriza bw'agaana okusala endalinga mukube, bati era olina kapasite esobola omukuba mu bitundu ebiyinza okumuwikeninga n'aba nga takyadduka. Naye bw'abanga ekyo nakyo tokisobodde kikola, tugambe nti bonna abanoonyerezaako afaanagana n'oli agambibwa okuba nti yaba tokyalinga, bonna omuntu y'omu. Ekyo kale katukireka awo nga bwe tulinde ebirala ebigenda okuvaayo okujja okwetegerezebwa n'okumanya lwaki abantu bano bajja bakubibwa. Kubanga era bw'oba otunuuliddemu bano abattibwa poliisi tekuwa ngeri gye yabasseemu be bayogerako nti baabasse. Nga bw'ojja okutwala ekyokulabirako emabegaawo waliwo akatambi akabadde katambula ku mitimbagano nga poliisi kalaga eriko ababbi be yazinduukiriza babadde balumbye amaka nga baayitidde mu siiringi ne bakubako omu ne bamutta, omulala ne bamugjayo nga koze kinga ye tebamussa akyali mulamu. Wano vidiyo ziraga nti oli yattiddwa ono waali mulamu, naye bano ate bo tebabatulaga nti ono ye ono gwe twasse wuuno n'omulambo guuguno nga bwe twalabye guli nga baguzinga mu biveera mu gundi ebyo ne bakiteeka ku mmotoka n'omuntu omulamu ne bamutwalirako. Wano wakyaliwo era ebituli mwetereze mu basajja bakulu bwe muba mukola PR ono mumulage nga buli kimu mumaze kikaliculetinga, naye ate mulina dots ze muleka emabega ne zibaleetera okubaako ebibuuzo ebibabuuzibwa okulaba nga ate anse zibiddamu tezirabikako. Then ekirala kye tuyinza okwongera okutunuulirako olwaleero nga situnagendera ku nsonga enkulu eriko esembayo, waliwo abakungu ba gavumenti bangi kaakati bali ku paniki oluvannyuma lw'okuba nti bameesinze app n'emirimu egimu gye babadde bakola mu ggwanga ng'abangi balowooza nti bagenda kuddukira Bulaaya bagende babeere eyo, abamu baguzeeyo amayumba bataddeyo investment zaabwe ng'era basuubira nti mu Uganda bali mu kukola kanaggweramu eyo bo bagende. Kati abangi ku bano babataddeko travel bans tebasobola kutambula kugenda. Kati nno ye bbugubugu abatuukiridde oluvannyuma lw'okuba nti embeera ebasobedde eka ne mu kibira wano bamuwa okukola ensente okulongoosa amalwaliro sente n'azirya, ne bamuwa okuzimba amasomero sente n'azirya, ne bamuwa okugenda okukola enguudo sente n'azirya. Kakati olwaleero balwadde batandise okulwala, naye bonna baali bamanyi nti ebintu bye bakola bajja kunenya Mwami Museveni tugeze ne famire ye nti be bajja okuteekako bulemu eyo nti Mwami Museveni gavumenti yo tufuze bubi mutukoze bubi nnyo. Naye kakati olwaleero yessaawa ndowooza buli omu atandika okukola mu lugero luli olugamba okalya ddakaddadda, kubanga Mwami Museveni ye tebannamugaana kutambula, atambula n'agenda n'ab'enju ye batambula. Kyokka ate bano abamusalawo abazze bakola ebikolobero bino bo tebakyasobola, babataddeko baani gwe yabba ssente z'enguudo okubyamu otyo olunaku lumu ng'omuyimbi omwe yagamba nti ndi Munnayuganda era njagala nnyo ensi yange. Naye bino ebibi bye mukola olunaku lulikya lumu bw'oba ng'omanyi nti wazimba oluguudo bubi nga baakuwa ssente olukole n'ogaana, oluguudo olwo mu nnaku 3-2 ne lutandika okujjamu ebinnya nga baakaluggyako engalo ddukola, naye n'ogenda okwesanga nti ate omuzzukulu wo okuba gw'olowooza tojja funirako buzibu kuba otambulira mu mmotoka ya bbeeyi, olowooza banaku be bagenda ofunirako obubenje ababooda bugaali n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Naye ku byamu olunaku lwe balikubikira muzzukulu wo nga bagamba oba mutabani wo oba muwalawo nti afunidde akabenje ku luguudo lwe walyako ssente olw'ekinnya kye walekamu n'okola ebintu ebitatuukiridde. Era ku byamu akaseera olabe nti kakati olwadde essaawa ya leero olajja n'okutwala mu ddwaliro bakuwe oxygen, naye oxygen baamubuukinze dda, abanakunaku abeesobolamu baamututte dda nga gw'olina kusaba kulwana nnyo bakuweeko kw'oyo aliko. Ebyo mulabika temwabirowooza, mufaananyeko abasajja abamu abaali mu lyato ne balikumamu ne batandika oddisimamu ebituli. Bwe bamala oddisimamu ebituli ne bagamba eyo bajja tuulayo bali, bo ne bagenda batuula waggulu w'eryato ne beerabira nti eryato bwe libbira libatwala bonna. Ekyo kye muli mu kukola essaawa ya leero. Mumanyi nti bajja kunenya oli eyabalonda nga pulezidenti, mwe tebijja bakwatako, kati olwaleero kabakwatidde munda. Temukyasobola kudduka kugenda bweru.
bye mukola bibakwatidde wano bye mwakola mu nkola eyagadibengalye amasomero ge mwalyako ssente ne mugaana okugatuukiriza embeera yaago kati essaawa ya leero nammwe abammwe balina kusomera wano kuba babaganye okutambula okugenda ebweru kati naawo bw'obanga okola buli kyokola kubyangamuuko eri essaawa envannyuma nti eyinza okudda ffenna ne tudda ku square one because no one was expecting covid okujja okubaawo atuzze ffenna ku level y'emu abalinawo n'abatalinawo ffenna kati tufaanagana era tuli kyekimu weewaawo nze nno omunaku nnyinza okwesolosa n'entambula ne ngenda gye ngenze naye ate ggwe omugaggo boogwo omukungu bakulabanga mbwa njeru tukyasobola kutambula kugenda bye mukola mubikole nga mwekuumangamu ku bifuba mwetegereze mumanye nti wayinza okubaawo embeera endala eyinza okubafuukira ekizibu mu budde obuddako katugende era ku nsonga endala gye tuyinza okutunuulira nga bw'olaba ensonga ya mwami Kibalama kaakati gye tugenda ofundikira nayo naye nga tetunnagitandika nyongera okutegeeza nti bannaffe abafiiriwezi property consultants be bananyini kutuusaako puroguramu eno abakola ku nsonga z'ettaka n'amayumba saako ne bannaffe abampombo African Restaurant nabeera bakugu mu kuba nga bakutuusaako ebintu by'okufumba emmere gw'alina emikolo egy'enjawulo n'ebintu ebirala basinziraawo Dubai mu Deira okuliraana poliisi ya Neif ku hotelo ya Montreal then ate era gw'omwambazi n'ebirala ebifaanana ng'ebyo mu by'engatto osobola okutuukirira bannaffe aba Lord's Grace we bali bulungi nnyo kubanga bakkolako naawe alina ebizibu ebikufuukidde ekizibu osobola okusisinkana Sheikh Zayed emutundu awo ku university wali okubanga akwasaganya katugende buterevu ku nsonga enkulu ey'olwaleero jo we twasimbidde akati tujja kutunuulira nnyo ensonga eno paka okutuuka nga tugigusizza ku nnyike yaayo lwaki ekyalimu ebibuuzo n'obulipo bungi nnyo obugenda okuba nga bukyusa omuzannyo gw'ebyobufuzi nga bwe tugutunuulidde olwaleero mu ggwanga lino bw'oba otunuuliddemu ebibuuzo ebirala ebyetaaga okubuuzibwa omuzannyo guno wakati wa mwami Moses Nkonge Kibalama ne ekibiina ekya National Unity Platform ani architecture waagwo plana waagwo agutudde emabega ali mu kuguzannya nga azannya buzabuza eri abantu bano abagoberera ekyokulabirako twebuuze emabega kawo nagenda ne mbabuuza ani gavumenti era ani asinga gavumenti obuyinza era ani asinga gavumenti amaanyi ani sente ani asinga sente obungi wano mu ggwanga lyaffe era ani ayinza okusinza gavumenti sente ebyo ebibiri bw'otegeera obulungi ennyo bwe bikwataganizibwa era ani addukanya gavumenti era gavumenti ekola ku lwani bw'onootegeera ebintu ebyo ojja kumanya ki ekiri emabega w'omuzannyo guno ekyokulabirako mwami Kibalama emabega wali wonna okuva lwe baava mu kkooti yasiizinga n'abula mu kye tuyita okugenda mu hibernation n'abeera nga byakola ne byaliko teryabimanyi era ng'abikola ku lulwe nga teryabitegeera kyokka olwaleero batutegeezezza nti mwami Kibalama mulwadde nsuubira nti gavumenti bw'eba yabadde terina kyeyagala kulaga bantu yabadde esobola okutwala mwami Kibalama ebbombo n'ajjanjabibwa bulungi nnyo mu ddwaliro lya gavumenti ery'amagye n'akomawo ng'era teryategedde n'adda bulungi ewakaawe n'atuula n'ebyo ne bigwa ne tutabaako n'omu ategedde nti mwami Kibalama yalwalako n'atwalibwako n'okujjanjabibwa naye essaawa ya leero bakulaga baamututte ne bamujjanjaba ne bamala ne bamuzza wakati mu bukuumi obungi ennyo nga ebyo bigenda mu maaso kakati bw'oba weebuuza bw'aba nga ali under tight security nga bwe twagiraba ani ali aviirako okufulumya ebifaananyi bino okubiraga nti mwami Kibalama akumibwa b'amagye era ani aliikinga ebifaananyi bino okulaga nti mwami Kibalama kakati atudde ewakaawe mu nnyumba bamukubya ekifaananyi ng'atudde ayambadde kavesitike n'ekipale kye ekyekinu ne babiraga eri eggwanga wakati mu bukuumi obungi ennyo sooka weetegereze ali under tight security ekiba kitegeeza nti omuntu bw'aba ali under tight security that means nti kamera n'ebisigadde byonna tebisobola yadde okulabikako bibeera out of bound biba tebikkirizibwa biri prohibited okuba nga birabikibwako awantu wonna era tokkirizibwa yadde okusemberayo n'essimu oba na biki naye gwe weebuuza bino ebifaananyi ebiriikingibwa nga biraga ani abifulumya era ekyokulala weebuuze kijja kitya okuba nti bw'abadde bombo abantu bonna baabakkiriza okugenda bamukyalire naye Bobi Wine lwe yatuuse okugenda ne banne bo ne babagaana okusinziira ku Medad Sseggona nga bwe yatugambye eggulo
bye ne bamugana okumulaba tugambe nti baali bateekateeka ku creatingawo ntondo eri mwami Kibalama afuna okunyiiga obulungi agambe nti abantu bonna bazze okundaba naye bano be nakola nabo ekibiina tebazze kundabako mu bulwadde gyendi asobole okunyiiga obulungi sakira ati bw'avaayo atandike kubanja kibiina kyagambe n'okubanyiigira n'abanyiigidde babadde bamulinnyisa busungu ekyo nakyo kiteekaawo then ekyokulalira weebuuze ani ali emabega w'okukalculatinga omuzannyo guno otuuke n'okubuuza nti lwaki ssaawa zino lwaki embeera efaanana bweti era bino bikolebwa to whose interest ani abifunamu era ani agenda okuba nga abiganyulwamu ku nkomerero ya byonna bwe biba nga si byabana ababiri kati awo woddirayo era ku mbeera eri egamba nti bwe kiba nga mwami Kibalama y'omu kuba ateeka emikono nga pulezidenti w'ekibiina ekya NUP kuba waliwo enjawulo wakati wa pulezidenti ne flag bearer agenda okwesimbirawo nga bw'olaba nti Bobi Wine ye principal naye kati ono pulezidenti saako ne general secretary nga be babiri abaateeka omukono ku ndagaano okugenda okukyusa ekibiina kino era n'okuwaayo empapula zaakyo mu EC kiba kitegeeza nti omu ku bano talina buyinza bugoba munne mu kibiina kubanga bonna endagaano ekyabakwata ate tebannatuulako wansi kwewandiikira bbaluwa nti omanyi kubanga agamu ku mateeka agalamula MOUs gakulaga nti endagaano eno bwe tutuuka nga tulaba tekyagenda mu maaso tekyalina makulu mpandiikira ng'ekyabulayo emyezi 3 neteeketeeka okugisazaamu oba okitegeera bulungi kakati bano tennabaayo n'omu afulumya kiwandiiko kiri official kiraga nti bannaaye bino tubikomezza wano balaga buli omu akyagenda mu maaso ono ayombera eno n'oli ayombera eri bafaananako ng'omwami ayinza okuba ne mukyala we ng'eka bwe bukya ku makya bafuluma wabweru ne babalaga nti bayomba bali bubi nnyo era tebakwatagana kyokka ate bwe buziba buli omu n'ayingira mu nnyumba ne beggalira ne beebaka teri ayomba kiro teri alwana naye ku makya ne bajja mu bantu ne babalaga nti balwana. That means the conclusion of this nti buli omu bano bali kyekimu bali mu kutubuzaabuza bali kyekimu kubanga Kibalama ajja kusigala mu kibiina kino paka okutuusa nga amateeka gabaawudde ne bano kubaka kati buli omu omulaba ono agamba nti ekibiina kyange era ngenda kulondayo abantu abange n'oli n'akutegeeza nti tumudinawunsinze okusinziira kubamu ku bakungu abatandikawo ekibiina ba founding members obukwakulizo butandikirawo okugoba mu kibiina oli bwaba kubanga amateeka gakulaga nti tolina lukusa lungoba mu kibiina bwe mbanga nereeta nze kane nkiyingiramu okujjako nga nze neegobye naye gwe tolina lukusa lungoba tujja kutwala ekyokulabirako wano abamu ku ba MPs wano abaali ba rebel abakibiina kya NRM Muhammad Nsereko Sekikubo ne izitika n'abalala abo bwe baali bali omoki nga bwe baali bonna bagezaako okubagoba mu NRM naye amateeka bawunzika bagamba nti temusobola tugoba mu kibiina kuba ffe twereeta. Same apply to Mbabazi yajja n'alaga nti agenze n'okwesimbawo naye ng'akyalina kaadi y'ekibiina era n'asigala ng'akomyewo ng'abagamba nti akyali mmemba wa kibiina kubanga tadinawunsinga nga kaadi ye ate era tagikomyangawo. Kakati ne kino bwe kifaanana bano ne bwe banaayagala okugoba Kibalama ng'akyalimu ng'era n'ebiwandiiko bikyamukwatiramu tajja kufuluma ate era ne Kibalama ne bw'anaayagala okugoba bano mu kibiina nga bakyalimu ng'era n'ebiwandiiko bikyabakwatiramu nabo tebalina gye balaga ekitegeeza ku bo ku byonna nti bano bali mu kazannya ak'okuwuddiisa bannayuganda ak'okuwuddisiza ddala bannayuganda okulaga nti ebigenda mu maaso mu ggwanga bo tebabiriimu naye ng'ate mu ngeri emu oba endala babirimu kubanga toyinza kuŋŋamba nti mwami Kibalama waali awo mu bukuumi obw'ekika ekyawaggulu nti atugambe nti abasirikale be bali mu kufulumya ebifaananyi bino abamukuuma ne babikuba nga babireeta ebweru okulaga nti kakati embeera etambula eri bweti era embeera eddako eri bweti ng'ate eno bano bayogera birala. Tufaananeko ng'omuntu atunuulira namba 96 buli omu okusinziira ku sayidi gy'agirabirako alaba ng'emuwa ansa yiye oli bw'agiraba ng'atunudde n'alaba ng'emuwa 9 n'oli ali eri akugamba nti endaga 6 kakati ze ensonga za Nuupu ne Kibalama buli omu aziraba bubwe
atazirabira mu interest ye okusinziira bw'ayimiridde. Bano abasajja bombiriri bali mu kubuzaabuza ggwanga. Wakati w'omuntu ali mu interest ey'amaanyi ennyo gwe nagambye akalculating architecture w'omuzannyo guno anyumirwa okulaba nti ayagala gubeere nga guggwa mu ngeri gye guggwamu. Naye awo wenkubuuliza nga tufundikira nti ebigenda mu maaso obirimu oba tebikuliimu. Kyekiri kye ntera okubabuuza nti struggle ekulimu oba ggwe ogirimu. Bw'onooba tonnaba ku answeringa question eyo manya nti ebigenda mu maaso mu ggwanga tonnaba kubitegeera bulungi. Weewaawo nga tufundikira olwaleero nja kwongera okubategeeza nti programu eno ekutuusibwako bannaffe aba Freeways Property Consultants bakola ku nsonga z'ettaka n'amayumba, okuguula ssaako n'okutunda. Era nga bw'oba obeetaaze basangibwa Olungujja ku Kamaanya Road okuliraana na ofiisi za National Water. Ku noti 75 2 Mwami Tamale George William waali nnyo. Mu kiseera kino wetwogerera balina ettaka eriri ebbombo eka ziri 2 zitundibwa miliyoni 60 buli emu, kumpi nnyo n'ekkubo, era ng'osobola okuziteekako factory oba farm naddala gwalina enteekateeka ezifaanana bwe zityo. Naawe alina ebizibu ebingi ennyo osobola okugenda n'otuukirira Sheikh Zaidi ng'ensi ekusobedde, olina by'oyagala okutegeeza, saako n'okwekuba mu ttooki otegeere lwaki obulamu bwo butambula nga buli mu zigzaga. Sheikh Zaidi emutundwa awo okuliraana University ey'Emutundwe. Waali nnyo musomi wa dduwa era ng'osobola okumufuna ku noti 782 789 22 ye ya WhatsApp oba noti 752 95317 munoonyeeko addemu ebyokubuuzibwa ebyo ebingi ennyo by'olina ku mutwe gwo. Ne bannaffe abampombo restaurant okusisinkana wali e Dubai mu Deira we bali mu kufumbira emmere ennungi ennyo ey'ekinnansi kyaffe mu nkola ey'Ekifirika. Abo bonge njala ekuluma, olina embaga, olina omukolo gwonna mwagala kusisinkana get together party n'ebirala ebiringa ebyo, musobola okugenda ne mukwatagana ne Mwami Hassan The Rocks n'abeera nga abakwasaganya ku kintu ky'ebyokulya n'ekifo ekigazi ekirungi ennyo woyinza otegekera omukolo gwo ku +971 55 noti 77. Wate ow'ebyokwambala Lord's Grace naddala abasajja abeetaaga engatta ennungi ezo ze baalagira mu bulamu nti ziri yambalwa ne bazisomako ne mu butabo buli obw'abalungi nseete. Ojja kuba ng'osobola okwambala obulungi naawe onyirira osigale nga bw'oyitako bakunyenyeza mutwe. Noti 75 724 34 Lord's Grace Shoe Center Mwami Nsereko waali nnyo kubanga kwasaganya. Kulwa Katonda n'ensi yange nsaba bampeera amagezi n'okumanya bino bye twogerako bibeere nga bituukana n'okutegeera kwaffe ate era n'okwongera okubimanya obulungi ennyo bibanga bitulemesezza okubitegeera olwaleero. Waliwo omukisa ogw'okuddamu n'obigoberera bulungi nnyo ku mitimbagano gyaffe gye tutambulirako. Wano ku YouTube tuyitibwa TMC Gano Mazima. Ku Facebook osobola okutufunanga Gano Mazima TV, then ne ku Twitter @TMC Mazima. Ne ku mukutu gwaffe ogusinga obunene ogwa www.ganomazima.com. Tugoberere ku bisingawo ku ebyo ojja kuba ng'ofuna emboozi yaffe. Naawe ayagala okulanga naffe osobola okutufuna ku noti 7 noti 2 63 26 noti 4. Osobola okulanga naffe twekulaakulanye nga naawe weekulaakulanya. Wagira munno naye akuwagire ye Uganda eneebeera ng'ennyuma. Katonda abankuumire era akuume ne Ssaabasajja Kabaka nga mulamu bulungi. Tusisinkane omulundi omulala.